Kabade kasera kanaku na kwazira na makaga Reverend Canon Godfrey Kasana. Sema kule ya suliwa kutufocho ula bidizi weru wero. Mukuzika muwalawe Allen Nabatanzi ngono ya fudechi watukira. Omulabirizi weru were ya umula, the right Reverend Eldad Nsubuga Chironde. Asinzi deno na alangira bawele za mukanisa. Olwe mkwezi ba mami deno kwete mate mamo. Nga chino chiviri deko ula bidizi weru wero. Okudiria ne munkula kulana. Chironda alazo wenya mifo, oroku tiyo kwale tipuamba kristayo. Mochitu nduchi nonga chiva kumivuye jali wo. Buwati unasabe insisi nkaneno, eso kende dala wakatu wabaweleza na ba kristayo. Bajitu alenga kabone lako kutabagana, bako miyo kuruwa na gana. Okugenda kwa Alini, kakubele kabone lako kutabagana. Sosi kabone lako sadaka, mwaji. Kubanga mukama wafe ya wayo sadaka emu. Omulabirizi weru weru Wilson Chiseka nga yakulembeddemu okusaba okusibula omugenzi n'abatanze asabye kanisa ne famire okunyweza Katonda ayongera okubagumya okuyita mu kaseera kano ak'okunyolwa. Canon Kasana yogede kumuwalawe, nga abaddo w'empisa era afaaye nnyiri banne, nga agamba nti asaaliddwa nnyo obutamulaba nga amwanjulira mwana munne, nga bw'abadde ateeseteese mwezi ogwa Desemba omwaka guno. Yali honest ndoza mu mbeera ze kubanga abadde ali principled nkola ye emirimu. N'agamba nti naye taata, kakati omulimu nkukoze ne bannange nawo mbatambuza, naye nkanisa okukula nze nkula emyaka mpezeza asatu. Kasana asimye kanisa abakristayo ne baweereza banne olw'obutamusuulirira mu kusoomoozebwa kwa zaayitamu okuzika kwetabyeko abantu ab'enjawulo okuli bannaddiini abakulembeddwa Dr. James Bukomeko omulabirizi w'emityana n'abalala era basiimye Kasana olw'obwetoowaze. Naffe ng'abantu tugumya abantu twabulira ebigambo naye ate tuli bantu tuli fena. Era Kristo yatulaga emirundi egimu n'akulanga abantu waliwo yakaaba naye buli lw'omutuukako abeerawo atwagadde nnyo. Navuga Mastula yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.